mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith mba saba mugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi tune chala liking a video waliwe yambuziza yangambe njogere ku Cloves kusonga yo kwefunza Cloves zikolera ddala bulungi nyo gwe yangambe zogerako Cloves zikolera ddala bulungi nyo era video najisayo Waansi jeri na yenga chenjaga lokubulira nti Cloves zikola bulungi nyo kunsonga yo kwefunza era obo zikozesa tewali buzibu genda maso no zikozesa olwensonga nungi nyo zikola bulungi nyo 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 singo nabo zikoze bulungi atene kyala ngofunye ziwerako Cloves zingo yagala kuyamba kunsonga yo kwefunza ofuna Cloves zinga ziwerako ddala nofuna echupa oba kabaketi oba kasefulia kona kofuna ozifuna noziwa mukabaketi yako oba muchupa oziwamu noteka mu amazzi amazzi agage kigero kati womala okuteka mu amazzi bulungi nyo bikako ofune woziteleka zitereke nako satu kigenda kuyamba zikenda kuba zimazo ekirungo kya Cloves ekyo kigenda kuba kimazo kuyingira mu mazzago bulungi nyo obale nako satu osobola kikola nomanya ti ozifunye noziteka mukabaketi oba kasefulia katuko nako ofuna nenga kafune nga kalungi nyo nga kayonjo teka mu Cloves ezo zobera ofunye iwamu amazzi obikeko bulungi nyo ofune woziteleka ziterekere nako satu munako satu ezo zigenda kuba zimaze okukola ekirungo ekyo kyetwetaaga oba kyowetaaga kati wenako satu ezo zijeyo senge jamaza ago gajemu twetaaga mazzaago amazzaago goyina okukwata n'obeera ng'ogatawaaza Waansi olina okubeera ng'ogatawaaza naye ng'ogatawaaza ogayingiza munda okitegedde bulungi nnyo zijja kuba zikuyamba okwefunza bulungi nnyo zijja kuyamba amazzaago olina ggatawaaza ng'ogayingiza munda wekasoo zifuna nga ziwerako ddala zitereka ennaku ssatu ssatu ku nnya ennaku ssatu oba nnya zigenda kuba zimaze okuvamu ekirungo ekyo kyetwetaaga ekirungo kigenda kuyingira mu mazzi ago bulungi nnyo kati amazzi ago golina okutawaaza Waansi bulungi gatawaaze ng'ogayingiza munda olunaku osobola okukikola emirundi egiwera ena oba esatu oba ebiri kisinziira budde bw'olina na bungi bw'amazzi g'olina okitegedde bulungi nnyo zigenda kuyamba okwefunza bulungi nnyo Cloves zikolera ddala ate Cloves ezo sife tuzikozesa feka mu Uganda oba si mmwe muzikozesa mweka bakyala mu Uganda wabula zigatta ensi yonna nga bazikozesa ekintu ekyo n'abazungu bazikozesa ezo Cloves kuba nga wola bekifaananyi ekyo bwezi tokwezifaanana okuzifuna oza okumbuuza nti nyinza zijjawa mu supamaketi mweziri bulungi nnyo mu supamaketi bazirina bazitunda bazitundira mu bukebe togula ya za asaano okugula nga zikyali nga ziri mu ngeri ya busigo oba tubuyita obuweke enaye eba nsigo kuba ogisimba n'okumerera emera ng'ofunye obusigo obukulu bubeera busigo okitegedde bulungi nnyo kabanga kati naye no waggulu kabako olutwe nga lunene bwe kityo bwe kiri ziyitibwa Cloves mu supamaketi mweziri bazitunda mulimu n'abaana abatambuza obuntu obwo buddala siini buki abaana abo babeera nazo abaana batambula nnyo mu makubo abaana abo Cloves ezo baba nazo zigenda kuba zikolera bulungi nnyo zikola bulungi nnyo kuyabadde abuuza ng'oyagala okubuulira bwe kityo bwe kiri zikolera ddala bulungi singa oba ozikoze mu nkola entuufu wayinza okubaawo abuuza nti ate wenzitokosa tezikola okusinga zikola nnyo ng'ozikozesezza nga mbisi kwe gamba zikola nnyo ng'ekirungo ekyo nga tosose zitokosaako zikola nnyo ng'ozitaddemu mu mazzi aganyogoga ne zibeeramu ennaku kwe gamba n'ozikozesa ng'ekirungo ekyo kifunye nga kibisi nga tosoose kitokosaako zikola nnyo bwe zityo zikola nnyo ng'ekirungo ekyo ng'okifunye nga mbisi bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa chaiti chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mubeere bulungi mweraba.